Tubaaniriza mwenna ku mukutu gwaffe guno ogwa YouTube. Tubaaniriza bannange. Tusanyuka byonna bye mukola, mufolowinga vidiyo zaffe ne muzigoberera. Mwenna abakikola alhamdulillah mbeeyanza nnyo. Kati tuzzeeyo ne kino. Tuleese kafumbe. Ono kafumbe ly'eddagala eriwonya ekifuba. Ekifuba ekikololwa mu bantu abakuzeekuzeemu mu myaka. Gwe n'oba ng'otuuka ekiro n'okolola. N'owulira nga n'omusulo gwagala kuyitamu. Njagala weekwate kafumbe. Mutokoseze eddakiika 10 oteeke mu kikopo onywe. Ojja kukikola ennaku 3, maama wange enjawulo ojja kuba ogirabawo oba ggwe taata wange. Ne tubeeyanza nnyo. Bannange mwebale nnyo mwebalire ddala okugoberera pulogulaamu zaffe ku YouTube. Tubeeyanza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abafolowinga vidiyo. Ono kafumbe awonya ekifuba ekikololwa. Ni bw'aba mwana osumuwa kuba bakiteeka ne mu kyogero, omwana aba takololakolola. Endwadde y'ekifuba temulumba. Kati naawe akuliridde kyekwate. Weekwate kafumbe. Kafumbe ddagala nnyo ku kifuba. Kafumbe tamanyi kifuba ekikololwa. Ekyo ekyakalaakiiro. Era w'omunywa ojja kuba ng'obeera bulungi. Insha Allah.